baba ku Dream Television njagala bakulisaayo mu kuwummula okutono kwe tubaddeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Program Miracle Hour okuva ali ku Triple Blessings Church e Kawuku Namulanda, yenze omusumba Mukisa David, mukwano gwo era mukwano gw'abangi eyakulira mu kafamiro akasaba obuti bw'ekibiriti kati munzikiza ntyamu. Nabagambye nti olunaku olw'enkya ku Sande tugenda kubeera ne saavisi bbiri. Saavisi ey'oluzungu etandika ssaawa emu neggwa ssaawa ssatu, ey'oluganda etandika ku ssaawa nnya neggwa ku ssaawa musanvu. Ne bamemba batulipo bamanyi nti saavisi okutandika ssaawa nnya ffe tuuka ssaawa ssatu ne tufunayo tayimu ey'okusaba, kubanga abantu abasinga bakeera nnyo nga bagenda ku mirimu ate ne balemukeera nga bagenda mu maaso ga Mukama. Ekyo kye twagala okujjawo, tukyuse buli kintu kyonna ekikwata ku Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era njagala kubategeeza nti bw'obanga ojja ku Triple Blessings Church, omuntu ava entebe bulinnya emmotoka ezidde e Kampala bagabe bakuleke wali ku Triple Blessings Church e Namulanda, ave Kampala oba ave Natete oba ave wali e Nakawa, bulinnya emmotoka ezigenda entebe bagabe nti mundeke ku Triple Blessings Church wali Entebbe Road Highway Church esumba omusumba Mukisa. Bajja kutuusaawo abantu abali awo mu Acrait, abantu abali e Buzzi, abantu abali e Bwerenga, abantu abali e Kisubi, abali Mpala, abali kubayita ababiri, abali wali Entebbe, abali mu Kitoolo, yonna gy'oli Kigunga, mbaniriza mu services zaffe. Mukama ate naye atukoze bulungi era yasalawo okutukola obulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Eno program ogenda kubeeranga nayo buli lwa mukaaga essaawa musanvu okutuuka ku ssaawa munaana ez'omutuntu. Nze nzikiriza nti kati okusaba kutuvaamu waliwo omuntu alina obujulizi, ate era ngenda kufunayo n'abantu abakuba mu dakiika kumi zokka nga boogera prayer request. Alina obujulizi ogenda butuwa, ate naawe alina ekyokusabira, naawe ogenda kuyita ku ssimu yaffe wano eya studio okitubuulire mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ogenda kuyita ku 0782 gwe mukuto gwa MTN, eri 0782 985985, ogwo mukuto oguwulidde bulungi. Era ogenda kuyita ne ku mukuto gwa Airtel ogwa 0702985985. Enamba yo efaanagana mikutu gy'egyenjawulo. Omukuto ogumu gwa Airtel ogwa 0702985985, n'omukuto omulala ogwa MTN ogwa 0782985985. Awo ogenda okuyitira otubuulire oba oyina bujulizi oba oyina kyakusabira. Mukama nze mulabye ng'amaze okukolayo ekyamagero kati wetwogerera. Bwe yali ampita teyampita nga bintu byakusaaga, yanzijawala. Yanzijawala. So tugenda kutandika okwata amasimu. Bw'okuba essimu radio gijeeko oba givire tusobole okuwulira obulungi. Yogera amannya go gy'osinzidde n'ekyokusabira oba obujulizi. Katukwate ku bali ku mukutu wano tuwulire. Hello, mukwano gwange. Hello, oyo gyali? Hello, mukwano gwange. Amina, bakuyita ani era osinzidde wa? Namugongo. Bakuyita ani? Wanji? Bampita Sustu. Yogera kati ensonga. Ensonga nsaba kunsabirako. Tusabire ki? Kunsabirako sukulu fiizi z'abaana. Baasi gwe ne bw'ovaako kubanga ekyo nakisabidde dda, okujjako ngenda kukidda mu buzzi. Hello. Hello.
wanji munange mukama yebazibu amin abakuyitani oliruddawa bamsa Rachel ndi katugo nsanyusa okuwulira yogere ensonga nsonga nsaba kunsabirako nina abaana bange basatu bafune scholarship akamusikange ka baba wange yafa okay tofaayo ekyo tugenda kisabira mukama gogo abafuula sponsa w'abalala mu linnya lya Yesu Kristo mukwano gwange wanji munange wayiseemu dda bakuyita ani oli ludda wa gwe ki kyagala Katonda akolere ekyo tugenda kiteeka mu maaso ga Mukama kiwedde mu linnya lya Yesu hello mukwano gwange alo wanji nyabo musumba Mukama yebaziwe amina mbadde nsaba kunsabirako nsaba kufuna zadde n'omufwe mumanyo omaze ebbanga kingo oli mufumbo maze myaka ena kwata ku lubuto lwo kati oli ludda wa ndi kazinga ndi kasangati tofaayo kwata ku lubuto lwo gwe sigala ku mukutu kwata ku lubuto lwo amina ndikute lukwate toluta waliwo ekyamagero ekijja gy'oli tukwate omulala hello alo wanji oli ludda wa njeno musaze tusabire ki Juliet tugenda kusabira Mukama ekyagenda kikola mu linnya lya Yesu hello Mukama Mukama yebazibwe amina sewe bakuyitani oli ludda wa ono Isaac andiwa ne Kasubi esebo Mukama obadde osabire okuba ku dakiika eno katikati mumirako awo eno ekiro ekyamaanyi kiri mu kutonya wano Kasubi kati ewamu Kasubi eri mukutonya kati eri mukutonyera ddala twebaziza Mukama olw'ekyamagero ekisoose Katonda wa Isirayiri weebale wama ekyo kyekyamagero ekisoose mukwano gwange halo wanji amina nze process yebando nsaba kunsabirako musumba nfune obufumbo obulungi omusajja omulungi nfune n'omulimu ogungasa oli ludda wa yebando nasana Mukama agenda kikola ekyo mu linnya lya Yesu hello wanji munange hello musumba nsaba Mukama yogera nnyo bwotyo bw'oyogera onsabireko omwami wange Mukama nsaba musumba onsabireko omwami wange yayiye matiriyo twegende mumaaso tusobole okuzimba okay ekyo tugenda kisabira katufune omulala mukwano gwange amina bakuyita ani oli ludda wa enyabo okay omwami bamuyita ani okay tugenda musabira oyo hello mukwano gwange
Hello? No. Wanji? No. Mm-mm. Network kutawanyiza. Hello? Hello? Wanji nyabo? Ama, bambita Brenda. Brenda oliruda wa? Mtawanka bilako, uwe wakusizi wa msumba. Oliruda wa Brenda? Ndima mensambia. Tugenda kusabira ogwo moyo gufe mu linnya lya Yesu. Amina mfumba. Chiwede. Hello. Mukwano gwange. Hello. Wanji. Pastor bade sabako sabireko. Mm. Lubuto mpulira lumanyo tusobola tula bulungi lumanyo. E lubuto yomulimu mwana oba lubuto ya mmere. Mulimu mwana. Mwana wa miezi meka? Bili ne days 20. Nawe kwata kulubuto luo, wegate kuoli ya soso kwata kukubana hacha kuteko. Aina. Kwata kulubuto luo kati. Aha, tukwate yo mlala. Hello. Mukwano gwange. Deba yako msumba. Mkone radara baku itani, olirudawa. Amita tumine Alex, ni kutuga. Hmm. Tawa kumisa hila yako msumba, afuna ya magezi. Basi, gwenebu ovako katukwate ya asemba yo. Hello. Mukwano gwange. Wanji. Amina, baku itani, olirudawa. Ha network kusazeko tukute yomu. Hello. Hello. Amasimu tugaleke gayingide mu manji atete tusobola gamarawo tegagenda kugwawo. Mukwano gwange yakute ku lubuto ngo yagala baby katatu waliona akute ko nga ino lubuto naye nga lumuluma nga time yokuzala tena balwa miezi 2 n'ekitundu. Nsabidde ono gwe lubadde luluma lulekeraawo okutuusa ng'ekiseera ekyokuzaalibwa kituuse. Ate naawe abadde talina mwana ng'okutte ku lubuto lwo, nsabye kati Mukama ateekemu abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala okutuusa lw'olisaba okulekeraawo mu linnya lya Yesu. Mukama eyayiye matiri okuzimba, muzimbire ennyumba. Mukama abeetaaga school fees, obawulidde, batuwere school fees. Ayeetaaga amagezi akiikiridde abalala, bawa amagezi. Tukwebazza kubanga omusajja akubye essimu yanotisinze obujulizi obusooka, naga nti omusajja asabidde enkuba nga yakajogerako n'etonnya. Abooluganda ekyo Katonda yakikola. Ffe yatusuubiza busuubiza nti agenda kuwulira essaala y'omuddu we, era bw'atyo bw'asazeewo okuwulira. N'ebirala agenda bikola mu linnya lya Yesu. Mbisa obulamu bw'abantu ba Mukama n'omusaayi, abeetaaga emirimu bawe, abeetaaga financial breakthrough. Oli agambye nti omwoyo gw'okufiirizibwa gufe, naffe tuguse kati. Njogedde omukisa ku Isirayiri, njogedde omukisa ku ggwanga la Uganda, njogedde omukisa ku Triple Blessings Church Kawuku Namulanda. You can imagine eriemu mu Uganda and the whole world tewana bakulabikawo kye bayita Triple Blessings Church. Abako pabajja kopa naye tekinaba kubaawo. So njogedde omukisa ku Triple Blessings Church, era nyaniriza abantu mwenna olunaku olw'enkya ku Triple Blessings Church mu services zaffe. Ey'oluzungu etandika saawa 4:15, ey'oluganda etandika saawa 4:47. Jangu tukuŋŋaane ffenna okutuuka obw'otuuke Namulanda wonabuuza omuntu enagwosanze njagala Triple Blessings Church, ojja kuba omaze okutuuka. Abalwadde mbaleete, njagala kubasabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mbagalizo nako lungi weekend ey'omukisa. Tusingana olunaku lw'enkya mu service ne mu wiiki wakati mu lunch of fellowship wali ku Makayu Road, ekizimba kiyita MBK Plaza. Njagala kwanointinga abantu mbakutuleko omwoyo gw'obwavu nsumulwe omukisa Katonda gwe yampa ogw'emirundi esatu. Musibe bulungi, Mukama bampere omukisa, mweraba.